Okusinziira kwa kulya ebikwekweto mu mmeme Florence Nsubuga, Jinja n'ebitundu ebirala Busoga bifiirizza eggwanga ensimbi nnyingi nga kino Florence akitadde ku bbi bw'amasannyalaze obuyitiridde Busoga. We are experiencing vandalism where our poles are cut down and wires are stolen. Oil is vandalized from transformers. Another issue that we face in this Jinja area is power theft. Unfortunately, we do have some cases of industries also stealing power. Florence ayongeddeko nti umeme esaze okukolagana n'ab'ebyokwerinda mu bitundu bya Busoga kibasobozese okendeza ku bbi bw'amasannyalaze obukudde jembe mu Busoga. So we are working together with the security committees to be able to deal with the issues that have raised, including vandalism and power theft. Rezo Yera, ngono yakulira ebikwekweto mu bitundu bya Kampala East, omuli n'ekitundu kye Jinja, agamba nti ekitongole kya umeme kifiirwa obuwumbi bubiri buli mwezi mu bitundu bya Jinja lwa bubbi bw'amasannyalaze, nga kino kisaanye kiteekebweko ekkomo mu bwangu ddala. Umeme mu Jinja area wano tufiirwa obuwumbi bubiri. Obuwumbi bubiri kankiteekebwe ntyo. Units ziri mu miliyoni nnya zetufiirwa. Buli mwezi kati bw'okiteeka mu ssente biliyoni zibeera bbiri mu mwaka biliyoni abiri mu nnya kyekyo kye tufiirwa wane Jinja mu bubbi bw'amasannyalaze. RCC we Jinja Kyeyune Ssenyonjo ategeezezza nti ab'ebyokwerinda bakkiriziganyiza n'ekitongole kya umeme okukolaganira awamu okukendeeza ku bubbi bw'amasannyalaze naddala mu bitundu bya Jinja. Ayongeddeko nti bagenda kwongera amaanyi mu byokwerinda basobole okukwata abantu bonna abanaasangibwa nga beenyigira mu bubbi bw'amasannyalaze. Kukwata ensonga eno nga nsonga y'amaanyi, tukole ekisoboka okulaba nga ababbi b'amasannyalaze abantu abakoze abeteeka ku masannyalaze nga si umeme yebataddeko bakolebwako kulaba nga tukendeeza n'okumalawo obubbi obw'amasannyalaze. Bino byonna bituukiddwako mu lukuŋŋaana olutudde ku Source of the Nile Hotel e Jinja nga lwetabiddwamu ab'ebyokwerinda okuva mu bitundu bya Jinja, Buikwe, Njeru, Buwenge, Kakira, Magamaga n'ebitundu bya Busoga ebirala. And the more reason